Star boy, you're my number one. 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 Sit down. Star boy, you're my number one. The other links, them, they don't say I'm hips, energy, God. This star boy, you're number one. Boba kana kana kutambuza video. Kwa sharing video yange no yeze mbasaba sharing video zange. Kwa sharing video mnaye. Share the blood clot video, yep. Mwenye banna mtaningo chindu chafe. Mjitamze. Mjitamze. Iga ngata anike. Bijomba linzi. Mayachi tunchiwa mo budde. Bijomba linzi. Bijomba linda. Balina. Yeah, big up anyone else. Big up Blimuche nanga kuoli. Sala kola video na nyamba la kofia kana neso nga chero nyamba da kofia kana baba kiza mka kofia kana tambuza video. Tukena chukula munga ili systematic isitegeza sigenda kuvola muntu yena. Nze just impanso zange nenzanjala oleza bamune zijja kuba luma bala ziba luma ba Museveni anyiga nyige. Baba kiza nyamba mka kofia kana singa video ajitambuza dda ensonga chinkamba dde. Songa chinka kola chi? Nkamba ndebo kiziganya mka kofia kana tambuliza odda le chigambo kino. Yeah. Ila kale propaganda agenda massa. Ndabagamba propaganda gwe batukubisa kati. Ila propaganda agenda mu business oba mu kibinda kya people power singa abamu tuzawata seddo okumula bati munnategeera. Mugenda muvunduka mu kya propaganda kati ali mu politics atambula. Kwanza kati namulabye dda.
ekisoka baganda bangeza nasoka okukola video nesoka nembagamba nti mu people power muno nuwa abantu abatali beerufu era nakola kwa statement nebagamba nti Bobi Wine ono asembereddwa video yange eno mnyagala mugikwati wa musalamu obudu buno mu busale neze nja kubabuulira amazima naye akimanyi Bobi Wine himself yakyogeddeko Bobi Wine akimanyi saawa zino yeetooloddwako abantu abagala tisika post akatono nnyo akayinza okukyusa obulamu bwabwe just ka post kamubwe kati Bobi Wine akimanyi waliwo abantu abamwetondeka just bagala tisika kubaako kufuna ku post besimbewo kewantu kyekyo kyali kyaleeta mayinja abantu gaba mayinja abesembe ngulaba Besigye we yatandika nti bangi bamweri pako today bakansala tuyina baganda baffe bano ba Sewanyana banabira bali badanse okulagaza omuntu afuga ekisinde yenna abaka abantu abamwekwatako okufuna kibayita ground obufuna support kasa kwendo singa kibeera kyakabi nnyo so Bobi Wine ekintu kino akimanyi nti muliwo abantu mu kampo nga balina byebayinoonya ate bali mu struggle eno etambula etya nze nga penga lw'ebintu ebinyiiza era benjagala okwogerako nze nga nze era mujja kunyiiga munyiige neze nga mbabulidde ebintu ebimu binyiiriza ddala mu people power ngenda kubaka ebintu byenjogera ate abokisi ba people power njagala mubeere so vigilant ku bino ebintu byetukola bemulaba bigenda maaso mu ggwanga mubiiko ebintu namwe bemuwakanya mugambe naye ono ddala waba wakisinde sitole kizina ezigenda mu maaso kati nze nina ebintu byennalabyawo eby'omwami gwe bayita sipapa atuuka atya mu kwanjula kwa muganda wa Bobi Wine ediya ono simanyi chairman Nyanzi nziramu ndi wa people power kungwe ensonga kinyambadde akantu kano naye awevanze ebintu ebimu biraba mu ngeri ndala vaba banjibuusa abantu ze singa okwagala ku internet kwanza ebintu ebimu biraba bulala era mbibuusa abantu nze mbuuze ye mmese yatuuse ddi mu kwanjula oba mu ntegekategeka za mukulu wa Bobi Wine ediyawe manyayo ne yani ono chairman Nyanzi ayagala okukola embaga kituuse yatya injagala abantu ba people power tubeere beerufu tosobola kuleta musota mu nnyumba n'ogamba mbwawo osanga egulimera amannyo ndi kufulumya kuba kwola okujja kuba kutuusa okunnuma otuuka otya omuvubuka kuba nze message ze ndi musajja muzibu nnyo ndi musajja mulala ebintu ebimu biraba bulala nnyo mbukati nze mba ntaddewo gundi ne babitaxi nawe yongerako nze ebintu ebimu biraba bulala nnyo abantu abamu mukkirize obagaana Bobi Wine agana buganyi kubaatulira nakimanyi mwafuna ssente mu State House oyo ndamala tugwemuzanya nti ze weteekawo zino nawe ng'oteekawo zino basiru bokka era nziramu omuntu wa Uganda omusiru sawa zino ng'okyakwata akatambala tamanyi nti nno walya naye ebikolwa byo mbitandise okubanjala ate kambabuusa ekintu kimu abantu abalasendeza omukulembeze omanya President Museveni babasinga mulimbizi kambabuusa ekintu kimu mulina ekintu kyemukola nga mumaze okulya essente timufuba nnyo okulaba nti nno mubaako bye munnyonnyola oba okkiriyalinga weegendereze buli muntu ajja essente wa Museveni ayangwa mangu omuntu kiriya de air oba nnyonnyola ki oba nnyonnyola ki waliwo ngambe nti emmesi yabadde etutte ssente zammwe mwekambabuulire mu politics muzannyo mubi nnyo omuvubuka yalina ensonga ki yabadde ayambadde ekigawuni ekiriko President Museveni era abadde bakifiriminga era n'abayanjudde gasiyo chairman Nyanzi abantu abamuze bantumye nkugambi gwe yabadde akola embaga tukyali mu struggle tatandika bintu bya mbaga walinde kyokkuba embaga omaze kulina mutongo nga ayingidde mu bya politics mutandise obutimatima obunafunafunza abamu mwesibeesiga bakulu ba Bobi Wine nesiga Bobi Wine yekka statement eno mugikwata gwe chairman Nyanzi oludde mu bwa chairman naye obanga ddala oli wa people power olw'ebintu byokola nange naye nkwewuunya ddala otazeewo okukola embaga chairman Nyanzi today I agree amala emirundi era gwe mutowo wageze mu byobufuzi bwotandise embaga totuzzaza mu bupatepate bwa kisiru nga tuli mu struggle ne mujjamu n'emisota mugizija tusondera kuba tusonderako ki bw'osazeewo okukola embaga chairman Nyanzi nkugambye akakofiira nakambadde neze ebintu ebimu mbiraba bulala temujja kuwuddiisa bantu
Bwokolemba gasebo tuli muswago gutambuzembya amasanyu. Tewali muntu ajjako Museveni nga ali mu bwenge. Nga tuli mu mikolokolo muto wali serious ali ena anonya abantu bamuyamba anonya mikwano banayamba okujja ko nakyemalira bosazewo kolembaga embaga osayo ojja ku dinda kuti balo kwambala engule muto nekambuze gotagala muto kolambaga nga muto wo bamutabani wo wakuzali wali ku ntebe linda bwe myezi myaka giweddeyo okolembaga embaga duka yachi oyanguye yachi sitegera ze buku sitegera sitegera abanyamba nakopya kandi ebintu ebibuzembira babulala ate ngambira biraddala bulala ajja kubigamba abantu nze navayo nebagawula ndimayinja akamaga ku Museveni mukalaba asaba sente asaba meeting era nafuna meeting yakuba obuyimba nga anoonya sente sente yakuba music Africa bamutuze yakuba obuyimba rozanga yali anoonya sente etavaayo mbuna Africa yayogera amazima naye nga anoonya sente era nga abalala abaali bayimba Kamili ayina simanyi moto leero era lumu yajjayo akasente bebe kuna yali ayimbe ku nyimba za swago nanjyo sente bawukane Bobi Wine mu nsonga ntono nnyo nti Bobi Wine yali ayimba yali akitegeeza tosobola kisangulawo ng'omuwadde baasa bekyabayimbya kufuna baasa adat me atelena kati mayinja alina ebintu byatandikaawo era nga ayagala kubeera nga anafuya Bobi Wine mayinja tolina manyi anafuya Bobi Wine. Let me tell you one thing sir, era oba wali sente zo simanyi na wacho nnyonnyola oba bagulidde emmotoka tonnyonya buli muntu abasa atwala sente ate njagala Museveni abatte mwenna era ajja kubatta oyo bamutako kirikiri mulyasereza kirikiri ogende ajja kubatta banne banda bakazini ajja kubatta bwe basivili atakubagana kasale muzindalo gwoliko gwodipendingira ajja kukuba ajja kutta mulinde mwenda banasenza Museveni balina okubatta zejo njibabulidde share this video ajja kutuuka ekiseera abanoonya abatte zebabulidde ezo sente zoyo muzimanyi akako kirikiri Goveyo gaba abantu musimanyi musimanyi oyina simanyi wakita olo simanyi love for peace for all wakale nyoko peace for all nyakale nyoko amazi bishibe zanzo kuleta ita mu Uganda tulina omusine sino okutambula mbo simanyi waka for peace for all gweka mwami ani mazi mutabula kisire kyaffe tutuseko tulina kitu tusisate kati oduse mukubo munene ne bi propose byo mu peace for peace all for peace nyakale nyoko amazi all for peace byebiki era okirese kwa ulamba vubuka mbo tukakkanye tukakanya mbeera nakyemalira ino okuva ko all for peace mune bali bantu baffe mu all for peace gwani oli papa mazi oli papa bakali nali bali batudde kibalemye okutawuluza banadiri ba pastor banabafuse babbi gwanga nyagero kitawuluza ino tukuda kuyugera muganda this is not a bandi ino tuli kukuru gwe mazi tetuli kukuru ndoja kwata abantu bo bajjo tagoba dekeza mayimbo kaza likusasira omukubi wa trumpet yo abakuba bugoma mayinja Uganda si band atene bandi tosona kuberanga go wa mateka mu ya firigo obe ya mayinja ya misachi obe ya Aruna obe ya Simanyi Geoffrey Utaya osobola kukomandinga family yo yokana ka bandi ko toletas ndogo mazo wano musayi mu peace for all for peace nyoka amazi choya ula mbavu bukano musayi mbo katogeza mbugwe nawe wageze no wale proposal ogambo mukulembeze muzaba chitu manje tsine mayimu saba na chitu ekyambule bafubuka ffe fetuwagana kati yageze nate kachi proposal kati agamba bafubuka mutweta agedembe ebe Bobi Wine abimba da government negana Bobi Wine abimba da jalo kuyimukola kubere kwa dembe Bobi Wine ngizeza ko manyo achiya sana yesimba Bobi Wine omayimba Bobi Wine avude na yesimba ko Museveni byonna biyimbiye ko byonna peaceful otakuba kulimba njagala tulonde mu dembe nsaba bululu bwanyumire ngomisa musura amagala ekifo kya kiri mu lwansobi gwe togeza kweli jja ku people power matogeza ate njaya kutegeza buli muntu yenna ali awali akasendeka Muzeyi Museveni tubulisizo tunnyonnyola lyesirizo tambuloge togeza ne weri jja ku Bobi Wine togeza ngaka video kale dio mazere dio kayoga nagenda nagamba togeza ne wejja kule dio togeza ne weri jja ku camp eno Zebagabe mwenda jja kubatta oyo Museveni mumanyi mwenda jja kubatta tabuza video eno mumumanyi oyo saba lwanyi tokubanga na kubutida kali simba baba kukozesa ekisoka simba baba Museveni yakumuka ddoli mubbi wali ofunye chance ekuba Museveni sente simba baba ate for all of us we are very informed oyina abantu botamba nabe naffe tubamanyi naffe batuwa information simba baba oli musajja mubbi bakutwale wa Museveni muhozi nanyigirawo mutabani wo mukulembeze na wandikira kitawe baliwa namugamba omusajja utaliko to kulingiza mu state house abasajja bali almost got listing ense mulaba
muzeyi alida kuma mwagala muko babiri full figure limutu kumboli ko kufera semanyi muzeyi mu billions za send ne bakola ko research kati aba ndabi okola mbolaga mu 70 bapipo pato nita ba sude send so logera wasemanyi gundi nyaza ozeti fana mu 7000 muzeyi mu 7 achimanyi oli messe. I repeat this statement. Museveni achimanyi oli messe. Awoli Brian White abadde waliriddawa. Gwe Museveni achimanyi oli messe toyina nakyoyinza kukola. Mwabita ataka tikubulire gwe sipapa. Ogeze mantu bafutanza okuwanika mu tusondera embaga. Nze manyi ne kifananyo yagala okulagera ambadde bi ovulo byago nti bakuwese. Oli yakubuuka dda bamugamba doli mubbi atoli to mwetekera. Yavuza Brian White. Bali wabona bamusembedde bayavuza. Nze gwe mugaga yena sibiye gwe musajja mu dunia mulogwejizo ga toteri mugaga ku dunia kuno. Gwe leta history nga bawambaze bipira bemmoto gwe nakugwa ne yuli banfwajira gwe toyina tuyinza kungamba bavubuka ati goli mugaga goli mazi. Goli mazi. Togezana wadda mulo kwati mbachi cyo ndiba cyo gamba mboli toyina komina tsanda cyo lira mbasajja bemanya bali ne pekezo mu esente zo mu mpeke. Gwe toyina sedeze usedeze liwo zolina. Mazi. Toda mu kutwala bi ovula bibiri ko mu 7 mu bantu baffe ba people power mbusimanyi mbo sonda set. Aba bajoba nya abakola mkundi wabe bakola bamanyi bakola batatu wabe bakola eranga ngotukira mukasira katufe basondera sendeze embaga era bya gota mulobera bajobo gwako ba architects benda be mukola abantu abamu abana abagezi bajja kubifuma babigatiri bamanyire mugibo pa bali waba nimeddemu nga bo bali yao bali wokutakala y'abantu era abantu nabo bajja kubabuuka era abantu baba kuyo messe nawe bajibuka buka nderi mukajambadde ovulo gwe mazi Gomazi obuzebuzaba nzibo ijondi mayinjira ne unyisiza nazo kagamba mu peace for all. This is not Uganda Siband Muganda wangi V8 na udembo bakuwadembo V8 na udembo bajobo gira imotoka za muzika bananga nkota za matoke buli ava sembera mu V8 buli gwempulira ati V8 simanyi bakuwadde simanyi moto babo wa mamoroko agamotoka gabwe mugagabane nite mugizane mwerija ku people po nzito nyo mutoleseza Museveni nasirika chunyonyula wonyonyera okimanyi kyokoza kikyamu kali kyokulya ddala ekintu ekikyamu kyokulya ddala ekintu ekikyamu muyobombo simanyi mugagasi papa bebani abo amazi taisobola oyo abusana kadde oyo mazi abo oyo Museveni yamubuuka dda mubbi talina kyayinza kugamba Museveni kaleka kusese. Where is Brian White today? Atenjo yakukati wenjoya ku Brian White omwenche ntegeeza ko tinaba sawa zinabali mukusudi yamba manyi balina contact za bwenzirina but where is Brian White ani amwavu waza bombo kama sokwa ko tesesize judeje yali azije mukama yamanyi ndi basokwa bamugamba ko tesesize buyagwa amoro alirida waliro bejinye bataka no muta Museveni amusinikira mukula mmodoka gisike Museveni amusinikira gundi mmodoka gisike nibo kulira no musene sente bwe byebyo kwere talete ebyo mundamu kusene jala kubuyamba gwanga yakuyita omukulembeze gwanga asiga kutya abagagga abagagga basobola okujjako gwanga ensonga kyateekawo obusaakali wa controllingira abagagga kati gwe bababulira mu abavubuka ababbi b'essente bwe sente zammwe zigwa bugega kiguno ogumu wagenda mu nnyo ate gwe kisika okusanyusa manyi wakisikuwagalirako ddala gw'obubbi bwo bwakisiwa bambuka nno ojja kuba bamuka ku kitiibwa kuba basobola okufumba omutembo ne bakuba mbina ebintu byagwe ne gw'omenya mayumba gw'ogenda bugenzi yiyeeyo kololo sibai ministers village n'omenya gw'omenya mayumba toyina mu baakiri egema mu kampizibire mu gundi ya ggolo mwena mwababbi nga muli awo Museveni abalaba mwena abamanyi intelligence gyalina mu ggwanga abagimanyi oli muyeekera abalaba mwena kali gwe sibapa muzinga gugenda okukubira weewuno sibapa njagalonda gwe walina passport ojja kutuuka ekisato kyasobola kufuluma ggwanga Brian White mugamba talinnya nnyonyi mweko ki Brian White talinnya nnyonyi baba mulaba gavumenti alina gy'alaga bamuwa wadde ebyama tasobola kulinnya nnyonyi zosinga tafuluma njoga passport ya Brian White weefaanana ngenda kula gwa bulamu embese bwe yali yeegoba munyaga kuzimba ga Brian kale kabasinga amagezi kale yagenda naye kwata n'omukulembeze bamubbireeyo sente ze naye nateeka mwezi kati afuuka blast naye bwe nkubulira Brian White situation gyalimu leero walimbadde muva ne ku Kyagulanyi ndega passport ya Brian White today ojimanyi weefaanana limu nalinnya ki kuzaneza yafukumula zazisobola okufunawo passport nakikola mu katisi katuwa kagendako Dubai gendako mu America ngenda kukubulira obulamu obwenno bw'osemberera omusajja oyo togeza ne mweri jawa namwe empulira abavubuka kati mwagala zereza obwete mwagala kukola emyaka gy'okukola gyabayitako ddadi mwagala kukuba se yensonga kinava naye nkola vire ngamba balamu nze nawe nina contact zo emanyi nga sente ejja kujja nkwegamba eti njagala kubabbamu kasente jikwate vesa jeno njagala kubabbamu kasente
Pasagala kasente kuchuka message nsolo gi delivery nganze siri mbi group byonna oli bwajala kwaba musimanyize naba influencer bakulage bebani era alowooza kuffe bani wachagamba nze influencer jagala sente nze ne proposal tereeteka muka kakensa company ndala bukedde simulowooza nako ensonga kimba nakwesabira nganze ate jabuze ekikirya ba influencer gwe toli influencer ze bantu wala zange saba zange tosaba zabali kuchegeza kwa manyi kwa matono as a message mbagambe munege passport ya Brian Wade nona di mayinja muganda ngana sigundi ya kitaawo eno sibandi bolo bagira bakata kusasira ku manyo utabula mu wateka proposal yange solo kwa uzamo musimanyi 40% of abavuka ba people power hali gwe watu te gwande hali gwe watu te mupanga obuntu bwa mweyo nane bakuleeta n'ofumba bebe kulu ekeno gero te bebe kulu nakutwala nakulaga omukulembeze nojja mu kamera mbote yasoma luzungu ate gwa mukubirwa obusimu ate yakutwala omukulembeze mwe bamazi oli no buza abavuka bebe patu kuwagira to ko Brian bebe kulu omukubye mu account banya simanyi te yasoma bikoze bitya simanyi ate yamunya akutwala eri mu CPU mwe bamazi nze byange mubimanyi nze mba njagala kubabba mu kasente sisobola bawagira era sisobola nakunnyonnyola nga mumpadde nnyonnyola ki ngezi mbo ezinnyonnyola ti nze siraba mukulembeze mumanyi kye mukola kikyamu naye njagala abatte ate era ajja kubatta and you still here wondering where Chilumira case is yo wondering where Chilumira case is oli musiru oli muna Uganda ina amagezo kyabuza gundi ya Chilumira tudeko yakale nsiyo kyabuza gundi ya Chilumira eririddawa kesi mbafanda Felix kulo siba Felix afanda Felix mugundi yafudde siba kwa wesi mbonawo chalinda failo yaka wesevewa oli muna Uganda ina amagezi gundi yaka wesevewa pirawa rwanda nyama mbwa abiriga muno nyakufa kwa abiriga ekyo nakisiba ke kya abiriga ani yatabiriga gwata ina kasata bayina kuba jinja goyinza okutabiriga erika munyerya n'obwana bwayo kamunyerya n'obwana bwaye jja kubuli obo bonna obujesembereza gotaba mukule bwebuza mukule nyakunyamulira basiru nnyo mwana mwe bakyali abasemberera omusajja oyo gote webuza kusaba yokutambula ngalaga alisibanya kororo tumanyi mbo alisibanya yeruwero je batambula je balwanira natamba n'abantu babulijjo bamajambere bafulufiga alwanayo tewebuza ku mulembe gwo musajja ontayina basajja basigala belwanabo kamunye yabuli ali adda obwana bwayo atambula ngane bando sibi banda lweyiso ku front page bonna mwabala bagagosebera mbosa basente omusajja yatambula je yalwanira baliwa bakulaga nti bano bameja kopulo bikoze bicha bajaganya olunaku luberwan baliwa bikula amaso maze okulidda ku boda olimatako mbosa basente mu 7 olimaze wo mate wayona muntu ayina fugana ndi kuluza olya olimaze struggle okulidda bu struggle okulidda mu berambi otunza omwego boronya sente oli bubi munaye buli ku front line mu 7 atambula nawe musibe je balwanira gwenga maziwa kweta ku muntu ngobesi beronda nabasebe bafode sibe bani bonna bafuba zibaweddewo bwenga mazio kuta osundoro buto osubura musu bwenga mwamiyana tona babiro bintu nayi tebula babintu bino bembanyo ntaba muri basiru tebuli bas abuvuzire ne tundi abavuka banera bano ate esingo kunsanyusa mavuka bana papa basinga nti baloza penga abunda si bunda nnyo fo sako ndisinga kereza ko katono ko bwongo obo munenga makanne nyemolo ensonga mbamanyi mwinamba manyi omukulembeza ina abasajja belwana abo bonna kamunye lyabu igaya dda ndi gotambula naye utambulula gawo kumbula gawo ata kino nkiddamu bagamba nobody is perfect fe ku mugundi gwaffe gwa people power nze nzikiza Bobi Wine tasobya nkibaddira mu statement njiddamu mu people power tukiziganya nti Bobi Wine tasobya fe tetusobya wano era mayinja amanye video ne jakuduka kunze sisobya vavuna mukazi tetusobya Bobi Wine ngamba mu stoko tetusobya boba yone koti yinde eyo kunti ko joyinza okuntwala munonko wamango ntwala mu yo koti
ne kusogwe tugenda kuseka tuseka wano sinzeke nani nzekeji nze sisobya nze nsobya biki Bobi Wine asobya ngasobya kuki Kamunye yali adde obukoko mugaze mukwalula bagisabye obwana tebuyirina golikana kambata mukumbere Kamunye oli mazi neba nange zemuna abali Uganda bendele ngamba neba nange kiki kigenda mumaso Kamunye baji egeze kwa mukwalula abana okumanyagana tirade nakana nakamu golikana kambata mwesibe Kamunye kuzala okumbe nayo oli musiru Kamunye jakubalia yonde jakubata yo mumanyi once a warrior always a warrior omusajja ajja atya mu bukulembeze yamala kutulisa abantu masasi teyakuba bisolo mentality ya mundu ate Bobi Wine asobya Bobi Wine taina wasobeza nzegendo ndope njoleze dance blogger gabati Bobi Wine is perfect gendo ndope ogenda kundopa ye wani nziba cyandika tebande opa wani ogenda kutu luchiko ogenda kutula wani toropa penge tiyagamye ti Bobi Wine tasobya ogenda kundopa wani hero ogenda kudawo kubejjo fobi baby boyo ige chigwe toina kyosona kulopa nze olanga bebe kulu tasobya bebe kulu asobya Bebe kulu asobya to wacha sobya sobya da omukazi yamusobya da gwazadde mwabana buna amusobezza singa mukubadde embaga yamusobya asobya kate kya asoboka no balevula tasobola baga yasobya de myaka yasobya de bisera bibyamu yitako FIFA meka genda kukola embaga mwezi okujja ko bebe kulu tasobya yasobya da tugire kumbaga FIFA meka le kandi najifunye agenda kusaka moli oli akyali atoko sambo kola president is my friend mwana wamba atayisibye waka munyi ate kinyiza tova lamiti miles olwe ebisobozo sinzaga nnyo lamiti miles nga veteran aludde mu bino ebyo ne lamiti ni nezi kizibu kimu manyi waki sikurating rasta mwana kachai kayonona kaliyayo Rasta wakola program na miti miles gwa bono okola program je bayita omubimba lwa abantu bempe ekitibwa nengamba omutandika ekintu kizatandika kipengereze na kyetandikira la miti waina kye bayita omubimba tegulibeera woteri ali guddamu gute okola show yongeri exclusive yalinga mbinga esuza abantu ku munkeke bayina okukulaba stroka mwezi yakola ko ekintu kye bayitanga simanyi because ebitani ayina show nga ya akabinyo stroka respect dagala so againe kye bayita katogo tekiriddawo kye yatandikawo katogoliko waliwo omuntu yakola ekintu tasobola kimenya obeba fe Nera simwana waliwo ekintu kyesitategeera ku Lwamiti mwana ina statement z'okulola obukyayi buno nzirubuuze ku Lwamiti otula ku National TV n'ogamba nti Misa Kisemakula mugagga aluna Musimanyi Mugundi mugagga bamuwadde million 2 nasimanyi VAT bwoba ogamba nti nno omusajja alina simanyi Ronald Mayinja simanyi mugagga simanyi alina bikyayi nakina nga woobisoma wondo that kind of sugar we mugenda ine bakuwa busukali iyo simanyi buyogera bwotyo babandi bagambye yogera bwotyo ababandi balina omuntu alina sente bayiza omugula sente ezo just simanyi nandikuluza ku nyimba zazzaako ba album esente zayinza okubadde Africa bamutunze sente zajjamu byani baddako bino bibizeemu abantu badde basobola okumuwa sente zitamanyi n'obwo busente ndirandi kuluza tamanyi na papula za randi kuluza gye ziri bamuwadde mu mmotoka tekuliko na number plate tiyiyo owushiwa yinti bagikuwa ne million 2 mbalese concept manyi bu peace for all nese ne mekazi yani baddajja mu bana Uganda zibandi badde bamusondera kyembuza mu album yentufe yennaku kyekinnuma lwaki omukuba abantu nti mugagga bamudondodde ku kyolo nze wantoyinza kungamba nti oyo nduko oyo mugagga nze muntu awakanya abagagga sinti bampakanyiza mfinga bufinzi nolwo omuntu ebintu byakwale ngamba tongamba nti doni nese mugagga avuga Rolls Royce kale agivuga nekyayambala jini bya nabugabo ekitibwa kya Rolls Royce aba kyonoonye mu bagagga obojja kumpitako n'oba olinamu 5 zange ez'obwerezo nzizira obojja kuyita wo abala bakubira enduulu ovuga Rolls Royce atozingiza mu jini ya nabugabo wabala ekikyamu ekitaliiwo ina sente wazifuna mu bukyamu basizizo awonze we nagaanira abagagga abamusi beesembereza legitimacy
Mita ina programu zateeka mu bantu ezo mbono mugagga omusajja Ronald Mayinja baba mugagga bamugula bataddu milioni 2 sisobola na zitu atanange milioni 2 ntono zirikola milioni 2 zizokyusa obulamu bwange milioni 2 na yebe baba webe milioni 2 ko musajja zalaba ku sente bakulankinya mu bagagga abalina kumayo ku bizimbe mbu hoteli Ronald Mayinja mugagga ne milioni 2 Ronald Mayinja 2 bino bendavane bagamba nti wakamunye tagaba sente zikyusa bulamu bwo akuwa n'enkyodde olina okubanga ojja osaba Luchi muganda wange ali mu Amsterdam n'omwa milioni 5 azigaana muntu baliwo abantu abemanyi azizo zigula mu jimekyo azigula mu jimekyo 3 nga ziweddewo milioni 2 zobe milioni 2 kati milioni 3 milioni 5 uno obusente bwo mu milioni 6 abapanda nzone chizude kugula akugula uli kutoka munye yazula abantu balaisi kwa mwana mujemba gereza abantu benda kamunye bazaawo mwanyi nasebabu pangisa just apartment bamoneka ku corona never more people power corona imweta za mafuta ne walibera mu apartment bampangisize emyezi 8 ila alike jirigwa ku nasasula kaza sitegera wabatu sizabu lamu boze ngompadde nyumba ne corona yeta za mafuta omanyika munye wekuwe sente oboli no kuddayo no saba wandi wekuwa tojja kudda waliwo amalobozi fe tuyigombanga negombanga mulindwa muwonge ya inspire ngeda inanga program yali yakabi aba andu mwenda kwebuza magezi bali basajja ba amani niwa kyasa babera mwezo film tiba muwanga sende zikyusa bulamu bwe kali kyo tunde ekintu kyo zimbye ne bakuwayo obuchobe ne buliya tiba bawasema upkeep Uganda nera banange enseka is a billion sigimanyi mu upkeep byebichi what is 1 billion what can 1 billion do to me can it even change me tasobola kuba ebanga lyembadde mu bwavu lw'omukulembeze oyo Museveni nga yatufuga I have lost billions and I would have worked hard ninga billions and billions of money so zina kabumbi wokampanga wuliranga akabumbi kenyizo tekali munyo ne pulani ebanga lyembonabonedde olwefuga binga sindi resources ziriwo mba nsobola okubadde nsobola okeekolera milioni 2 ngungamba no yachali mogagawo beta ko kuba empyawo njagala Museveni abattawo kubabuli wakuwa sede ngakune wakunotinga waliwo yaseza Museveni gatali mu kitabo why do you think omusajja wa omukyali yakuba ekifaananyi n'akyanjalensi nabagamba mutemwategeera musoro kibwe bweni gwe yali awakanya n'ogwamwe yali aguwakanye ate mogwamwe gulamuza bulamu bweni yali kuwa titi naye nga kimanyi mulimu omusolo gw'obulamu ogujja okutwala obulamu kilibinga obulamu bw'abaani abwe mwennyini ekibiina kye mulimu n'ogwamwe yali aguwakanye kuba guteatera okutuuka ogwo omusolo nga babaagalako emitwe n'ensikya bajja zisala omusabya milioni 2 omukulembeze eggwanga oba yakulabanga gwe omumanipulatinga oba akulabanga omanyi Museveni takuwa nti naabakuwadde naakulabanga munnanga omuntu gw'oli muku tugamba oku blackmailinga nti wakuba akayimba ngo oyagala sente penga okulaba video buno ngo oyagala sente gwakulabanga mu blackmailinga tangana is a head of state ayina amaanyi ku banka asente zonna zonna ayina nyine sente ajja kukuwa tajja kwerabira nti no mu blackmailinze zo sente abadde azagala tezisobola tali mukulembeze afulumya sente tazeyagala mu nsawo ye era zikuwa kimanyi omu blackmailinga omuyimba mwamu kuba ku blackmailinga mwalina ekigendwa kasa kimanyi tewayimbira ffe wayimba ku blackmailinga yakuwa sente ako kimi ebintu bino byonna abaabimanyi omusolo gujja kujjakuku ajja kulaba fa kukyagenda kukuba essasi bamuyimbi bagwa aleka babule let me prophesize and get this video right turuddawo okulaba kati kubafa bagenda kukuba Sabawo omuyimbi w'eggwanga omugenda kuwulira Sabawo kinaki nziramu bagenda kubira omuyimbi w'eggwanga Sabawo kinaki mujagamba penge yayogera ku live bwate ndogera ku bwene bagenda kubayo omuyimbi bane bawaliyo sente bagenda kulasulayo ku omuyimbi wa kinaki why do you think today the man sawa zino gwendo etinga ezikirefaje how many musicians today mulaba mu Uganda nga brand zaabwe zagwadda basaze okwagala bakazi bakulu abalwadde no bafunye n'obulwadde how many musicians betulaba leero abagenda batandika into criminals babba n'amataraga motoka QTK the likes of QTK babeka abana bemulabe bayimba katazo nga bakola they bayingiramu ebintu bisosola ku describing mu community but kirevaji as a man today nolebe kisajja kikuba bloko were omwana ngesanyu limujjudde mwana that's why I say a big up send the the king wachalide ku musajja oyo bambi that means a lot omusajja bamujjana mu tanuru tagenda kubba is a real man
Lwaki Clever J tatunda mwoyo gwe mu NRM ne bamuwa sente naye naba influencing aliko omuyimbi. Clever J has a big son. Nziramo. He has a big son. Getamani na big eye. Noita Manzi Wanani. Big eye ta producer wakoli bali wamanyi kusinga Manzi Wanani. Manzi Wanani was a annual killer son. Lwaki Clever J takwata kubona agenda wa Museveni naye akuba buloka. Soma uno afipika leaf no gamba na yoli bamujira mu tanulu asibe mwana nze bite bimumbyoga kumunjaga magana kasajja kwogera yogera kakola bikizenze ebintu ebimumbira bana ebinjiza n'okujja n'empulira omusajja omukulu simugenga asobola okukola ali awanonya buhanda umusajja omukulu emyaka gye muyiseeko gye okukola alemeddwa okukola obugagga busubira kufuna bwereere tekisoboka. Omusajja akuba buloka nawerera omwana yafuna 14. Newa mulabe sanyu bambi yangu musajja bambi ng'omuzadde. Ngazijja mu tanulu. Akasiko bakaganye. Clever J ate kati kamulika kimu mu bantu boyinza okubeera omukulembeze be yandi badayita okusasula okubeera nga babuzaabuza abantu. Be bantu ennaku beerumye kati Clever J ko yo point n'okimutunuzaamu ekya gavumenti akitwalwa ki. Kuba ensi emukubye yensonga kikyayangwira gavumenti okusika buchamani wa buchamani leeta n'omusika emunyambuunya nnyanya. Omuntu olwedde amaze okutendewalibwa n'agwira ddala ye muntu omwangu okukozesa ekikyamu kuba wano olwedde waba wamusiiye. Yensonga kikyayangwira nnyo buchamani wano. I'm just asking a simple question. Nakola video ne mbagamba buchamani emyezi 3 media ejja kuba tekyamwogerako. What the hell is buchamani? What the hell is buchamani? Nabagamba emyezi 2. Oyagenda kuba agude lwaki government yakusaseneza mugezesa kati obamwako ku mmotoka bamuwadde amafuta naye ng'agenda afuna abalasi bakavadde pichi amafuta abanywa somanyi bali ku gapuko batambula sabayi mu Kampala mwenda mu buchamani bagenda okulaba nga n'enseenene oba ensiri tewaliimu eyitaba. Museveni alina ba advisors bamugamba wano tukubye wafu naye nawo project yagenda mukka akabumbi kayonooneka era buchamani nawulira azimba mukono awalonekerawo akabumbi ke ssente zammwawe wa buchamani. Government elimu eti tibirako n'abantu abagizigira nti ono buchamani bamuteka mu sente z'amafuta zirikwendedde ezo ndozi abadde vice president bamuwola omusobozi wa sente zigenda mwanuka bumbi oba koteka kwezi oba yeeyiza naye nkubuulira okimanyi nti buchamani ne bya spending mu kasente ako ng'asuubira afunye mulimu gulita kuba mulimu ogwa muzeeyi Museveni tagaba mulimu obawo akaseera obeerawo akaseera senga sidi nkulamusizza senga sidi nkulamusizza senga sidi. Hey, Museveni abira uje sibezi wakasera taiza kuwa mulimu kati buchamani n'okimanyi wano n'ensobi yakola nti ate teyali badde nze mba kuba buchamani zente zonna gwe bazimba naye sikula kwenda nteekateeka n'emu yonna eraga nti Museveni timanyi yali akubaza onna n'ataba n'agenda oba kumukulembeza awo abantu omulimu naye tomanye ddi waggoba bw'omukolera obulungi ng'akugoba. Buchamani bamuwa billions ngayita mu Kampala naye wadde nga nejjanza okunyenya akakira bwe ligi katalina gwa influencing ne bamugamba omukulembeze kino kifu gwe njagala ombuulire noonya listi y'abantu abagamba nti bali influential abeekutte ku NRM awo ombulire baliwo be banyeenya bw'ogenda mu inactual sense ng'otunuka batandise okwetunda bala byeddanga ne mu famire yabwe mulimu abawakanya temuli olwo ngambe nga ani akamuwa Uganda emanyi sente ziri mu Uganda. Sente nyingi ziri mu Uganda. Nnyo bakambi mwana zi Clever J. Era ensonga kinjagala nnyo Clever J mwana kyagala kyali waffe mu record label zikolabo nasanyusa nnyo sini nga mukyali kyali ali mu buloka mwana bambi yakkiriza abamu baganya okukkiriza endongo ebeeganye kati Clever J ekyo Clever J kyakola big eye yalina okukola oba n'alunda nkoko oba n'alunda mbizi oba alunze seggwangu na yingira muke wantu wala wasolo okujja akasente ka buli awo yali ayina okuyingirira. Benazo mwana respect ino jiwa nyo Clever J najagadde nyo kikyali era nakikubira ne simu najeba Clever J boba nakaziki ko naka kutera obwerere buli kimu bwerere ne togeza no sabo bano ba oba no tango okutusasula era ne babwe nagamba gira kyali yako Clever J oyo awo tegerere omuntu kakyusinge bamujjoda bamutwale wo mukulembeze ate naye mukazi yali mu Katonda yayingiramu ebya Katonda kimu bibiri mukama kyamuugula nnyo nero nadi mayinja nkulabulira video eno gikwata ogisaving nkulabula ne sekulabula yenna muzeeyi ezo sente zibakuteesibaize bakuwadde mbo yawuzemu simanyi people bambu peace for all for peace
muganda wange people power sikabina kabali togenda kabula muti bano bakubi babivuga bano bananga tosobola kukwata muntu wa people power muntu sese ziriye bobo ziriyagi era Bobi Wine nasebe yakwa nagamba nange ngamuvude kubina omunyala kwe wali yagala kwesimba ogomba era musembede Bobi Wine kwesimba ogomba oliawo okuta obugunde gundi abo bona ze nabo falaze seko muyimbe kataziro muyimbe yokubya obuyimba waluka gabasembera Bobi Wine namba mayi bajja kumumyansa Bobi Wine asana kusembera abantu batalina kigendererwa nti bali awo bagala kwesimba ku post na yabo jakulya mnange yakwesimba wafika abasanda yakwesimba wafisimanyi ishongolo bada bamusembera bagala bugundi DJ Mike omumanyi ovuko solede DJ asobola ino omulimu asobola okudda ne mu bidongo alina saba sente nyingi nyonga muyimbi ata kuba n'endongo Benanzo tumulina aludde mu music yokuba endongo myaka 2 alina emirimu gye emirala gyakula kitegeeza ne DJ Mike yabitukubera kulido asobola okuddayo n'akuba endongo n'akola ekirala sente bazirina ba meetings abagagga mu kaliya zaabwe noteswaza nyo omwana atakula banga bakuba obuchupa nakonyumirizamu negwe nove waka mukazi wolo na Mike akumanya ogenze kola lona umusibu denti baby ngenze atakula muri ku TV okabira bala muva ku sente zange bana mugwagundi ali mukula mu line za kubera nga siza abukozi wala za kwagala kufuna byabwere n'abakazi atemu bakutula n'abakazi mu bakutula babererawo no mukazi nabulo no gwawe ekigo alabye baye ku TV aise press kati nga mukazi wa manyiraze mukuwango oyita press conference Manyina zali ku TV ngaba bawa ise press conference tigundi ande message okusabiriza umukazi nga tudde mu nyumba akujulire na kamera mama lona abana abo ina abana balungi Mike mukazi yerona esada abana be balungi oyo gwanda wange yanjikiza ne matatu nero na atule mu dira ebet bawe mba ise press conference tigunde ande message okusabiriza nga waddo ofuluma wano wagambe omukazi tingenze kukula abakazi nabo bambi nabo basasira yafuna ekifurusi ky'omusajja ekifurusi kati mukazi wa kireva je sawa zino ye mukazi ali no musajja sefuna tunakuba mabuloka naye omusajja amanya nti nina okuyiiyo okutandikawo ekintu nga siina gwe nnumiza nzikirize nzira efiyo omusajja kati njagala nnyo mwana ate eraga wa celebrity enjigiriza n'okunjigiriza tosobola okubeera one day you can wake up to be somebody ate nkera nobeera nti olina kyolina ne mu process yokuba nti olina kyolina obulamu obutambuzi okya bukomo oba nedda tebugenda mu maaso kati kireva je buli kateekayo nina okukalaba buli kavidiyo kakireva je kateeka konna nina okukalaba owulidde Jennifer Kayondo yali gwe bagamba nti Jennifer Kayondo kazi kamera wali alinze wamusibu denti ngenze kola akulabo ise ne press conference nti barabo nemesizo okusabiriza muzo mukulembeze wange mugambe bamize sina kye njagala tundula nga mukazi wano ali wali ku TV yakulaba muwadde abaana bammwe bagenda okubasomako bannange nga muzaaye mwebale biwa abaana bammwe bagenda okubasomako nga muzaaye muli bamaanyi nnyo ba Michael muli bamaanyi nnyo ba Big Eye. Why do you think I'm in love with this man called Ragadi? I'm simply in love with the man called Ragadi. Kuba Ragadi yakola statement yemu nabagamba zendudde mu NRM ng'abantu abalala. Naye nkuutye baganda bange abakanneegatta ku kibiina kino nti bw'owalampa Bobi Wine muwalampa nti yo on risk. Kuba bamwagala tebajja kukulaba bwe bukyuba bwajja okufuna. Taata wa kuyimba statement ezo wazifulumya taba musiro. Abalaba mwena mudugudugu mbate mu enyale mugaba yalina kye yeekoleddewo afunye basosi mikwano gye yeekutteko genda mu enyale mutogala mu buno bukutu funa ya abantu beekolako kati yewa contact sakubuulira tirina kyo kyamaanyi kyonoonyawo netu wano woovudde we twatereeza twasooka okufuna erinnya mu kuyimba tokosaawo gwe mulimu gwo yakitegeera ensonga kyakugamba obanga liwo omuyimbi munno gw'ovuma nti oyagala Museveni akuwe baasa Big Eye babebe cool ojja kudda wano wali omulimu wali si mulimu gwa lubeera ojja kudda wano wojja ekikumi awaliwo abawagizi boli tebajja kukulaba. This is why ngambi chairman oyagala kukola mbaga linda ko sebu tusobola kukola mbaga tunda yenda mu kulonda kiki kyokola emikimbaga tuli wali tutambuza njiri tuzina kya kunwa tetwetaaga twewerera munga bwe byagamba kwebera mu without expecting favors in return gogira mbaga kiki kyogira omukazi agira alinda ke mbuko tezijja kuzibikira Nyanza omukazi alinda ko mbuku bembaga tubala akalulu
totujja ku mulamwa ssebo embaga myezi mekeji sibulayo lindako nyanzi lindako taata embaga zo zokozeka zizira kuleta emisota mugundi awo lindako atona omuvubuka omulala tanso okukola ebintu byona omuvubuka gwe bayita mayinza musajja ennose navana embaga muno omuvubuka bayita simanyi mbu Ibrake mukasa sibe Ibrake bikoze bito yakola bu video ku YouTube nemagamba omuvubuka yayitandikirawo omulimu gwe asana kukola ku TV kuba ize gudu bikoze biti ebyo journalist bikoze biti newe wawera omwana yawulira omulanga yamwegasa babita simanyi SB4 media nze yuko nyo kula bavuka bana sokwekola bu project torinda TV kukotesa bwana wakisiwa mulungi kugundi ejo kufuna avuka mwetandikire we emirimu nzo mukasa nasanyi Ibrake mukasa naba bu video bilengera baba twegula mu YouTube channel bwabo bagala sente negulira wa kantuke kayono bula batasima SB4 hewa amanyi akola choli oli musoli chakwa nene chono character ye nonye nene yera ngenda mwagadde bambi muntu mwode mutandika okwekolera we emirimu bobo ine dobozi liko esikola ku YouTube we Facebook YouTube bino platform binene osobola kuba one kyo tandikawo bana bekole dawo emirimu noyo nziba bita SB4 media hina ina musanyukidde ndawo video bayina bintu byakola mutandike tolinda TV kusikugira abasukola dazi masikom ne basite bafuna mirimu then TV tusobola kubera ngeka sobola kwa accommodating buli a graduating betekirawo bulimu bwabwe Ibrake simanyi Ibrake is good senga sidi bwagabe bona mulaba muyita simanyi SB4 media nenda mulabyo yalibera mbese bonnabo muveyo mulai mwetandikirawo emirimu no government eyo cha nyanzi ye Linda totutwara speed ras mulija linda chi muli kusendeza people pwaze mwagala okubera sendeza soko tegozize mu mbaga linda ko bagambe SB4 munyampi simanyize byawagira siba nkona mbyabufuzi siba byawagira neche mmanyi naye alina obuntu tubwakola natambula eyo yeah man Pozi n'abantu ababere simanyi ku nyumba ya radio je bangambe radio eyo jali simanyi eyo wabwe entebe eyo bana mulekera bana waliwo abantu ababbe mitayimba ja mboze radio mu nyumba je yazimbe nyumba eriridwe kuyege babbe mitayimba abantu babba ko simanyi mikali tunsi nyumba reje nibajiba ko buli gundi yalema yakoma yalekawo ne wizalinge yafa ne yiye mulemeza banange kiri walize sikitegera tunulide nyumba bajisokola mu emitayimbwa bajiba kali tunsi nyumba ya reje ne wabirawo omuntu ajimaze bani wati wano ndagera jimaze ne mumanyira mama yamuzimbira wakategula ku sente ye Museveni yamwavu waza Museveni agenda kubatta mwenda tamuza video ne mulikoda mutajja kubatta anyanza alindeko nawe tatuza fe bintu byambaga anigwa yochisa nigwa tora speed mugana muto wange agenda kubera president chogambe embaga tenyumira kujja kongo ibintu obiraba bulala nti wai kanyangwe mango kuba embaga ngakire kinete kinnazikira utumala muna wa amanyo papola gawo otochesa no munaye ebintu ebife tubiraba bulala banange nsigadde penge tweberere mu kantambulize nja kudde nja agende n'abaana bange ku ssomero kubalirawo ku daagiisiwa naye nga ate nandyagadde asamireko ku zikambala parents ze Uganda nga sizaabukadde zi St. Mary's Kitende milioni 5 nsasula kimu nsi yange nsasula fees nemano bano na mukama abawo omukisa anyanza alinde nze bintu mbiraba bulala tumanji daka after elections have tubiraba bulala omukazi yakajugiro okubula bandi agenda mukuba embaga mukuba agala just embaga era ogwo omusango ogenda gutwale waliki akoli kyo ogwo omusango gwanyaze era badde njagala soko ogutunule fayire eyo nene nnyo badde saba nkuli kyo omusango ogwo ogwanyanza ogukeberemu apapalaga wakyatukwata speed atutwale mpola ekyo si kyo kyasinga okuba ekyo tumukubira enduulu ndi akubi omukazi embaga
twagala muto wato kwakwata enguliro lyalindemu naawe tatwokyesa lwangambe nene engalo ennungi ireka naawe banage mbagala nnyo baganda bange mwenna straight omagane mulabane ku balala abantu bajja kunyiiga binyiza abantu bitono nenga just kola bukozi bwote kino kigo nenga mbagala nnyo bannaye ando kyandolinga emusirikane ekyo tatutwala speed kyetumusaba manyagala nnyo embaga gafera twambadde obukofiira nenga mbadde akakofiira omukazi amwambaza akagunika people power embaga ebeerako yalindeko tutwala speed tuvunula ekisinga okuba ekyamaanyi mu nsi ensuubizi embaga mwenyumira so si musitoko yokutwala ensi mu nsi okugenda mu nsi ensuubizi bwe tutuuka mu nsi ensuubizi eyo embaga yesinga ngenda gikusindikira ssebo era lero ssebo bikimpita ekiro ku ssimu nange nteese nawulira ku Cedric nga yomba ne mukazi we siba gibikoze bitya nenkaya nompite nga tompita therefore mbagala nnyo bane mukama ab'omukisa